Amazon channel Fazula Amazon Express. I'm back in the system as usual. Ndo mapakane the unbookable guy, the guy that you know more about. Tucha kukuta barabara kabisa as usual. So masimaji watazamaji wetu wanatazamia hii channel ya yetu ya Zura Amazon Express. Nawapenda sana. Santeni kwa mnatazama. Wanyarwanda mumejute bangari seke mavigao. Thanks for the match from Maraiza. The lifetime president Kagame oyo mwambuga yarifuga naye anyway atarezeza Rwanda atarezeza our state manipo Rwanda state yafe tebola bane ne fastisan muhozi nachona chechiri wafasti saa niyo wachiva na chichini na hiyo yali yao kumatikila ga president wa Rwanda ni mula vao na hiyo yao kanyikubane nyuma nega shumba ya nyemu uko kumusina na hiyo uga shumba nega shumba wanga wala chi ya kubiza wifana nini president Kagame wo ya kubiza wone la hilo dinga ya kubiza nenda hao katuma ya gashumba ina hizo no tutu undabaida hizo kutunda lusanje yunga gamba no gabande wabande wibuye kalina udashuma zeo mugezi nyo muzibu za twali na yuko polisi kali na yuko bora yuko lukido ngakwe gashu wana oyo msajia muzibu nyo kumagezi oyo haizo no kubanga yata nise doku la muzo kutunda Uganda gagama saulo mbagu za Uganda mumwe oyo ataka saiba data demwe gama suti ngaline Kagame nila ila haizo no kubanga yaba gambi president wa Uganda nga yatu chikiri denga president so na mula ujene henge yaba daji jadia nyenyo jadia nyenyo kusinga na yono ya nga msajia ya yamba de yama jeli Nenge ngeri ya tunulamu ya wadwa wako ya mkoi. Mbolo gendo lari kumumenye nyonga ya wadega. Umuntu wa ina mazimani, ganenda mazimani, nega mugenda kumaso. Mga manga akoye, mumulava ngo mungo, msaji ya tunga akoye, ndozo wa, waya ya linya basi, inga gende ya wando, waya, wata ya linya nyonga. Mga manga ulaba fasti sani ya akoye, nga, atunulanga, Mulaba nga ayagala kwe wakanga akoye msajia watu. Naye mulekira okutambuza abantu emyede mpanvu nga ne bakowa nnyo bwe batyo. Ne awa first son deserves respect. Mulekira okumukoya. Okubeera nga bukyala tonawa. Mulekira omuyina omufunira oba special jet mujenga wano nga wabanga mumwagaleyo ku mikolo ate mubeere nga mutambula nga mumusaavinga nga waliwo bimubuli. Mama wali omuweza kugamba story olugendo lulime mukoya kubeera nga buli saawa watamba abeera mu mukolo n'asimagira teyamanyira bulamu obwo. Stop stressing our first son, man. Kitegeera yaman naye nga naye tumutumiddeko nnyo yabadde waawo naye nga ndaba ebiringa byebintu byebyogera tabitegeeranga bagamba tubabuwungira ddi tugendeko outu. Kugamba tulambule Rwanda tujirabe kigwe nakyo naye nga we love you so much next president to be yaman yatanya wakana our next president ama tukwagala nnyo tukwagala ddala come what may we love you so much the only sober president we have in Africa. You are very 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 wonderful man. You are blessing to Uganda. Respect, we love you so much. So okay. So tugenda mu show ya leo. Having said that, tugenda mu show. Tugenda mu show by the way. Olulimi lwantawanya muko. Very genuine ntino nze ndi mu chwezi, ndi muzukulu wa chwezi. Naye simanyi lunya lwandu, simanyi lunya nkole. Ni muzukulu wa choice na isi manyu nyankole. So, olunyankole lwanta wanya muka wana inga mchona chona chechiri. Na lini no kufunu mvu unuzi. Ata mvu unulire. Na inga mchalo no mwalawe ya soko kukontaktinga mwalawe aliweru. Alumeriza neighbor we. Neighbor ndoza. Bayina ulukungano.
olu bayina obuzibu ne neiba neiba mulumiriza ntino ye yatta omwana kati ate ettaka ate kati bagambo eno neiba abeeri ayagala kubatta eno abateze buli kimu kyonna eddagala bayina obuzibu n'omuwala bayina ne muwala ali ebweru naye agamba nti neiba oyo mwenyininyini amusindikira ebintu ebyokola n'ebimukozesa eri nga bimukozesa ekiro n'emisana amulemesezza emirimu bikozi tayagala bakole so katugende mu sho y'olwaleero sista bange ebigeri gyekiri nno tetukola ku baganda okabantubikozi mabegaka abantu bali bakompleininga tumalu ab'embaale tebakola umalu otoyamba banyankole umalu simanyi abanyarwanda Let's go. And to the show. Wasibota sef. Nasibira burungi wasibota. Ndiaho ndio mama worio mwiso anagambani wa honesty. Kate honesty. Angandi na ye. Mama nze simanyi lunyankole kati nze nja kuba nkubuuza mu lunyanko mu Luganda nga gwonzera mu lunyankole. Kwanza ngambe Luganda oluwulira. Ninduulira. Aluulira. Haka tichirunji noyo msista wange wali. But mama amanyi yako gwani? Komushana jeno. Oliwa, okubidewa. Isinji rumbare bukanga. Aha. Kati mama buzibu chichi chacha biata andika vitia. Duka arhogu murano ha? Nyonka andi ya hontine chindu kumanya ya. Kati mama ogenda kunyinyonyola ndeni oyo sista wange ajja kuddamu ambuulireko mu Luganda abimbuulire mu Luganda byongambye byoyogedde mbitegere bulungi byatandikira wano kati mama asooka ambuulire mu lunyankole gwe ajja kumbuulira mu Luganda ajja kunvunuura mu lunyankole ati okutandika rusaro njagala ombuulire buli kimu kyonna byatandika bitya enanka nyowe duku za kutandika nyine numura nwanka akayi nemba atanchu mugambira ngwe mba atanzi nyonera acheza mwenu tangarika ta mwanyika hatu kuya bari ya hoya mulirwana uwa mwitani omwana we mulirwana bosi bosko ya mkazi wenu wa mwita jeni hati nyine kwa shikafirwa y'umwana we myaka 10 13 atuko numuro anati ndagaha ndukuza yo ntarukuchima konka kuyashire nyonka ntakashire yo ngu yagambira abantu atireka njende nze kwitogo mukazi reka njende nze kwito mukazi ati kuyaherze yagambize neryanje kumushana bamukwata ati kuna herze nyonza yo ntine chindu kumanya ndaraho nkora ntakumanya ngu natekateka ngu ninyenyesura umwana watu abantu kubagire kungambira aho akiro cyakabira bangambira ngu nibagira ngo niwe yisura umwana mama ngatatunda bakutuka okugamba no mwana ya fanti no gwo muse ngatatunda batuka wonti no gwo so mwana ngatatunda byatandikira wa mwaje mpala na yatandikira wa wenyini nyini nyo nkante nkantine mparana bakinyoneseza nyo ngamba nkoko muntu yakugamba ko nkantine mparana antamana nembata nyoko nkankoko muntu gambiro ndizo tuwansisa nso muramusya nyo mukazi ndananyeseza ngo mwana ari kuza kufa omukazi akaya semeze nkasha tu ndukumuramusya ari kunyeseza ko nkanyo ntakumanya ngu anyinire kinaga ataho kuyaherze nyine ko kwisha hakaza mu mwana yato mwana wabarwara afanyowe ndigahananye ko nyine umwana nkuyaherze kufa tababire bariyo umwana no yayina umwana no yali muremo baya yine cyamu kubungo arumurema ngo akacumi 20 akari yo murema mbwendo bitakwingana amaguru hati nyine nkuyaheje kufa babe bashireho ngo abagira ati akwatwa nke kintu mbwenu nkoko omunanka omushija nkoko kwatwa banke cyago agamba tka atetema ngo agira ati mundekenze kwitogo mukaza abantu bamukwata mundeke ati nyine ngo ayetera hasi agamba ahananze ko munte bagamba ati ogwo mukazi ko mushana ryatananye kanze kumwita atabantu bamukwata
atuko ba mukwasire ngo bamucureza nyo wahinta kumanya atuko najire kuzayo nshange byo byo nafitakije cyangwa abajya tat nabireka tinkwenda kumwita reka ngo mise mukoro rufurwanje ni wende gahanza yo ntine kinkumanya tukoreme rumo tubyama bushesha ntine cinamanyire Gotaina muntu yakugamba ko ntino wae bibaddewo bwe biti ne bwe biti toina muntu yakugamba bakangambira nkanyinca kare atukubwa sesere ko nkanjigira ntinde baburyo umwe nande yabanjigira ntinde bo buryo umwe nande batanashoberwa ato muntu umwe yije yargo yanjira tukonka ati nubwo ryaha ati niwe yisura umwana ukunda shobaje ntima ati niwe ati shoberwa nanye binti zamani nyushuka buryo ndi kumwakura atakunyeta bati ngenda nzo wake ya mani ati chairman nzaho mugambira ko mugambira kuba ndi kuse nka mushanga yongera ati nanye ati mbihurire ho konka ati nabikora atiriza atangira ati roko zo mukaya washitame ati twantu zika ninza kucumugambira mugere ngo haza twakuhe biro bishatu oziko heze kora heze biro bishatu ojozo mukoto shoboro ku omukazi ogu ayisira umwana ta kuba naha taruho no kubaho ati nyine ogwe omutaka yo mukabagira ati nyowe atebimbe ni ingamba mbe ntakuzumanya nkwasirwe cyangwa tunanisha abangogo mukazi ansasira tatanto mukoti ati nyine cyama na janga yambira tugergaho ati hataka huyire sande hagarika hakwatwa yo ndisho urufuri taka huyire mpura na ya muza bareta abantu nangwa bamushabira ati kwabe haho sande biri hakwatwa ndisho mwojo ato mwojo go kuyakwasirwe banye narimi bije abantahera ati banjira ngo iwe ngo ryota neka yananga mbajanze nyeka yananga ati nyine shonga nayo tine kinatire yo mpura na bagamba mangu nkabatahasi yenyanja mani nyenda mbasha tu ntinyo ebyo byona tindu kuzumanya ati ebyo bu ati kwabire ahahwa ko kwezi akwata yongo mukama weka kwatwa nyo ahinta kumanya ngo baba mtu amwirwa kunza kurando mu rumu na yija antahira turwana ngo ayizire ku atoki historia atumbwe no huko na kugendana mugenzi ni umushawe tinyine shonga neka yanu ati turwana ha butaka buhuka kwaheza agenda ati nango bagumana ba no bantuma ho no bangambira ngo nafa no banyita no bafana banyita ati ibyo mushija rwara hakira tugumaho kutwabe turyaho hija nkicyo bare cyango nyicuro kitera amuto gwensi gwensi enzu yone tete magoba nko musa amuryango bataho emitwe yenkoko nindishwe mbazi ne batom amuryango gwife no ogwo misho no gwenyema bataho mugusha bataho ne bihimba bataho ne byara byenkoko atkuna beni ngamba banjira ngo namahimbe ati bija nyine abantu kubizire twa naye tabasha bitwasha batwabihaho umurundo gwa kabiri barete nyama emizperwe nyama zikazire egoyire no buro busimbire ho mbwe na rya je muryango bata muryango gwe nyama na nogo misho nabwe naye na nacu yungu batawe bihimba birukwera bishatu bishatu na no mugusha na nyahanya mebyo mwene bakwetoroze miryango hati nyine nyetaba abashabitsha batubyiha okonka kandi tubabo kurwara tubabo kurwara atabantu bangambira ngo harumwe amahembe agogo nyine ngo aguyasindike hati kuna yesero wogihamu eri yihiro mu nzu yashangarizingirire ndeshuka yabeshwekero mutumbi aterindi yaryiho mu kiyungu naryo arumwe bindi bintu naryo zinjirire skati yoryo wasire atitwe babiha mutugumera aho konka kuno tutegana subwa tubabo kurwara kandi yo ninyombeke ndijwa rubaju hati nyuwe kunabe ndukwenda ndugo muryeje yibatire mwebyo hati nejo kutwagitahamo obusinge bwabura kunkuzo mbashabi omwishu wanje yarwara wena yanyuruka twaronde ndwara yabo tuzo mbashabi kutwaresera abashabi bihaye barha erukuramera ekayana ka ejero yanje jero businge yananke bonabone barware banyangare babure senta mabanja baguze bargeho ahanju twatahwa mahemba ashatu twamba
twabage entama erikwera n'embuzi erikwiragura twabisharira omunyanja eha bitwe byinji mbwene byagumira omwe nangwa kutwashika nyine baguma nibangambira ngo amahembe go gariho akuba nihiruka nk'enjoka ebintu nyikiro n'ibitera tutukagoshegera obusinge tuburuho n'endwara ne mbwene byona kuko uzombasha bibangambire mbasi nje uzombasha bibangambire mbasi mbwene byitu byona nuko biryaho niho bisho biro obusinge kuno tubwine nariyo nakana karukubi ntiro mbashaho nubakwata mareri ya mareri ya tukakuchera nchizo mbasha viva angambire mbaze je iba kusindika kakati mama oyone iba woyo mlirwana wayogera koko na yeno mubuzo wae chichi buzivu chii kuitinka mura musia kanyeta wana wata kanda musia kureka naba kirusto kubakunde wabakuraka bonero kakubasa kunya kuratinka yemera kwe yetinka ajer kati waliomu wabide koko kuku LOC wanu wabaku kuku LOC mkamahababira LOC wanu nanago mbora nkashikaho nga ya gamba cholo bomu wabira yomba bamu ita gamba we, we na gamba ngu weta ine shonga nani na yeka tibwe abantu bole eto kusalabaku gamba no ya visindika nubangambira we mti ya visindika kubarebirebye byabakama bya ninjira yareba nabo kumuto mbakama mbakama kanda yihakana atoga kagira kinyo we nkandwire murumuna wanje arukuza yo kuza kumutahira ebyo nyoti ndu kubimanya ataho noho yatandikire kugendera hansi arukukoze sebe bye bishaka kakati so kompoko yo sister wanga nyonyole ko kati mbitegere bulungi njja kudamu kubuze kati njagalo nyinyonyole nze mbitegere mba simbadi mba sibuulira yatandikira batandikira kundiga n'embata nga bijja mu lusuku lwaffe nga kale nga biri ebintu mama bwabagamba ngu omukazi tamunyega asirise naye nga munyivu mama bwamubuuza nga tebamuddamu nga tamuddamu omukyalo oyo omwana wa bwebyagwako ebyo omwana waabo bayi ali mulwadde kakati oyo neighbor neighbor wa mwoyo umwe naye ani yasookawo ye yasookawo ffe twaffe entungamo ne mugulawo buguzi nga waali ne tugulawo nga waali okay si gwe mwagulako twagula ku mulala okay kati omwana waabwe bwe yarwala yamara n'afa kati wakati bwe yafa omusajja oba yakwatwa biti n'agamba kangendo n'omukyala mutte kiki kyafa nange n'agamba komushana kati maama yava wano kati bwe nga tanagenda nze mutte n'agamba maama emparana ziriwo n'engamba maama tebagambe gwasa omwana lwaki wayogera bwotyo nze kyanzigira mu mutwe kubanga nenga ono omukazi atakubuuza omunyivu bwaki tebagambe gwasa omwana nange simanyi lwaki kyanzigira kakati mukwano kyensooka okubuuza omuntu ono empalana anti mwali mwabeerawo okodda kwegamba mwali mumazeewo ebbanga ddene mwatandika mwali mwasooka kukolegana mwali baneiba bano mwali mukoleganako okwo twali tukoleganako okwo naye nga teri agenda wuwe kubanga teri muntu agenda yo kati we mwali mukolegana naye nga sinkolegana eri eyo nga si yamaanyi ng'obeere ngu neiba ogenda omukyala enno kaba babarara tebagenda yo yetalina mikwano yabali nnyo okumpi yabaliranye nnyo okumpi yes yatuliranye nnyo tutunula wuwe nawe atunula owaffe kakati omwana bw'alwala n'afa bwe yafa mugwe n'akumara ogamba n'agamba nze maama ye n'agendayo n'asulayo nze n'esigala ewaka bwe yasulayo n'araba omutaaro omu gwe yali ayeebase naye n'avaawo ye yali akitegeddeko n'agamba gwe n'asula noono tebagambe ndi naye ne batuta ffenna ye neyeebaka ku makya n'atandika kukola emirimu ng'abalala naye n'araba
ekigeza mama nga tannabagenda abantu bano baali boredde bakyogeddeko okonti nno mama yeyase bakitegerera mu nyumba ng'oyo ng'omwana amaze okufa nga mama tannabagendayo nga tannabakitegeera nga mama ye tannakitegeera ekigeza boredde baali begeezageeza mudda mama yagenda okugendayo ng'oredde naye nga ye mama tebannamugamba kubanga omusajja yakyogera ng'omwana amaze okufa kati bwe yagendayo kati kumakya nga bakora emirimu naraba abalala bamutunulira bamutira nagamba kiki nabuuza mune kiki ekindiko bwe yavaawo nagendako mu center we yajja ngaamugoberera n'amugamba munange oli wano nga bagamba yegwe yasse omwana kati omanye ekintu bwakugamba ngu egwe yasse omwana ate nga si yegwe omanye omutima gwe gwobeera teyaddayo nagenda wa chairman namunyonyerako ensonga ezo nagamba nange nduuliddeko naye gwe genda mumusanireyo tuule tojja kulumbe ngenda byogerako kati bwe batuuka kulumba omusajja chairman nabyogerako omusajja ye nagamba yes kulumbe nga wa speech kati omusajja ye nagamba bino nali nze sibimanyi ti aliwo ekyandinnya gwe mba namwogera nsaba nsanyiwe nze siyina buzibu omukyala owuwe gwe yakwata akazindaalo nagamba omwana bwe yagenda okufa yagamba oneyanzise eyayonoona obulamu bwange munange mumusaasire kale temuzaayo muliro omwana bwe yayogera gati omukyala bwe yagamba omwana yalinga mu myaka emeko ye yafa emyaka 13 naye abaaliko ng'afa bagamba nti n'omwana talina kyeyayogera kubanga yali talina nagogera talina kyeyayogera kataawo n'agamba ngu eddagala ono yaliteeka ku tooyi bisibiki bwe bityo bwe byagwa kataawo omwana omulala omuwala omukulu n'alwala twawulira ng'abasaba ng'akuba enduulu bisibiki byonna nga bamaze ennaku bbiri nga bavudde mu lumbe kataawo ebyo nabyo ne bigwa omulenzi n'addako ewaabwe era kataawo abasajja babiri kale babeera baki kale abazaalirwa n'omukyala oyo nanyini mwana abakoddomi b'omusajja bakoddomi ba musajja yes baganda b'omukazi baganda b'omukazi kati nebajja nebajja wano ewaffe naliwo era nebabuuza gwe lwaki ota abaana bani basista waffe basista waffe ono n'agamba nze nga siyina kyemanyi nze nfaaki naamwe lwaki mbata muli bagagga ndi mwavu kati lwaki mbatta esente ezo nzijjawa kati ano bagamba tukutwale ku musamize tulabe oba ngusi yegwe yasse n'agamba ye muntwale bwe muba mumuyina muntwale yo alabe oba yenze nasse kati abo ne bagenda omusajja n'addako n'alwala ne bamutwala mu ddwaliro ng'agamba omukazi ono kiki tanjagaza omukazi ono anzise kati tubeerawo kawungeezi twali tunywa kicayi ne tulaba muganda w'oyo omusajja najja wano kati nayeyambulamu engatu ngaayagala kuba maama wange kutama n'agamba gwe mukazi gwe watta oli gwe watta naye ono gwomutta tugenda kutta tugenda mulya katawo ne tutandikirawo okulwana era twalwanano ngani alwana n'omusajja gwe ife gwe naani nze ne maama nga mukuba omusajja nga tukuba omusajja oyo twali tumukubisa amayinja kubanga twali tetumukuba nga mumukuba amayinja nga mumukasukira amayinja ava ewammwe ava ewaffe nga muli bakambwe kubanga yajja yeyasooka ngaayagala tukuba
ate nkwaga degwe bobanga wasobola okudefendinga mama oli mulungi nnyo gwe twamara na mama nagenda ku polisi gwoyina emyaka emeka n'emyaka 25 bwe yagenda ku polisi byona kuba yareka wengato yasigala wano nawaba ne bamara ne babitulamu nayogera na ne chairmani polisi kale ne bakora olukungana ne babitulamu naye omusajja yagamba asiina kyemwagaza simuyinaako buzibu oluva olwo nga baleeta ebyo ebintu baleeta ogwasookera ddala kutwagenda okutuuka ku makya ne tusanga ekigere ky'enkoko mu maaso ku mulyango ogusooka bibaye bidagala n'ebijanjaalo omulyango gw'emabega ne tusangayo omutwe gw'enkoko n'ebyo byebimu netuvaro omusabe yali ayitawo kale ng'agenda alimu asabaasaba netujja n'asabaasaba ne tubijjawo ntubiyiwamu evu netubisuura ogwokubiri neera nazo kukasaawa mukaaga nga ndina kyenerabidde wabwere sepiki ne ngamba tebagidde nenfuruma okudda okuyingira mu nnyumba nendaba omuzito baguyita omutwe gw'enkoko omuzito guno gwe bateekako enyama gwe baba bajota kale bwe zibeera nga kusibi era baguyita omuzito omuzito nga wali wakaro kamuwogo n'ennyama enjote ku mulyango ogwo ogw'emabega n'ogw'emumaaso ogwammwe wasse ate nga simwe omusito gw'ennyama nga simwe mwagwokyeza wadde akalo simwe mwakafumbye nagenda okuteera toti nendaba nga bisimbye ku mulyango yona emiryango mumaaso n'emabega n'ebirala omugusha bana sogamu ne sogamu ebyo nga ogundi omuwemba nga birimu n'omusaayi kati awo ebyo nabyo nebiva nali neebase era maama teyabiwulira nempulira earthquake nempulira nga earthquake omusisa musisi yes musisi nempulira nga gye n'amaanyi era nali ngenda mwita nengamba kamuleke gwe gwavaawo nempulira ng'ejinja ddene nga likubye ku baati nerikuba ku baati ku makya nengamba wawulidde omusisi n'agamba nze saabiwulira kataawo netutandikirawo okulwa nali munene nnyo natandika okugwawo mu wiikisi nga bbiri nga mpweddeko akalomu era ku makya akalomu akasangawo n'ennyama twabisangawo ku makya era netusaba nebabijjawo netubijjawo ebyo kale ntubiyiwamu evu nitugenda netubisuura kataawo we lwavaawo ne lwatandika ebyo kale ebirala ebitarabika ebiki ebyo ebyokuroga ng'amayembe n'amajiini ebyo ebitarabika byose emayembe n'amajiini mwe mwategeera mutyambo baga basindikidde ki ekyaliwo waliwo gwe twagendako omu omusawo omuganda yajja ewaffe kale bamunyonyerako kale waliwo gwe yabuuza kale n'amugamba kuba abantu bamugamba gano mayembe nga tumaze okulwara erimu yalijja mu nnyumba nga ligenda ku kitanda erirala nalijja mu kiyungu kumpi n'amasiga oba amasiga ery'omu nnyumba nga lirumu esuuka y'onoomuwala gye bali bamubisi ng'afudde nga lirimu esuuka y'omuwala gwe bali bamubisi afudde yes ery'omwana y'omwana oyo omwana oli eyafa gwe baziika gwe baziika nasikaati ego yajja ateera okwambala yali ezinze mu lino eriri mu kiyungu n'ebirala ebiso oba biki bingi ebifumita bya sositetini byonna ne scissors teyali of scissors nabyo nga makansi nabyo nga mwebiri era tebaddamu tunyega naye maama gwe balaba maama bakuba akabonero bakakola akabonero kaki akabikira maria akabikira maria ka
kati nibabera mwebyo nibabera mwebyo era nange aro nituyingire nyumba ndaje bari je bari bazimba naye ari kumpi awo kumpi wano zonna ziri kumpi wano netujiyingira mutwali twali tuzimba kare negwa netujiyingira mutena bakugwa bulungi nga tutidde munno endala ebiriwo ebikoona amabaate ebikola ki era netugenda mweyo bwetagenda mweyo naye netubisangayo biki bye mwasangayo ebyo ebikoona ku mabaate ebyekulira kale ebyekulira ng'emisota waguru n'owulira akanyonyi akaluseho mukaba bakayimbo bakakola ki nga netuwulira nembwa ne pusinga ejeekaaba puse ekaaba ku mulyango yeetooloola ennyumba bulunaku bulunaku nga ebeerako n'ebyo ebiri ku bbaate nga bikubagana bikuba ebbaate n'oba ng'ogamba oba kiyiseemu naye nga tekiyitamu kati awo nange we nalwalira nengenda mu malwaliro ne bagambe endwadde teriiwo embeera ng'anywa ku ddagala obw'ekinnansi naye ng'embeera tekyuka kale nga balaba kale ng'ensi waliwo waliwo refuranda we baleeta najja n'asaba waliwo ebye yajjayo ejembe bayita ejembe ejembe nje yajje ku mulyango ogw'emmanju nireyo baalipimira obudde bwerimala ku basitinga okutulika wabeemu afa nayeburandi bwato bwe yabagamba yatugamba ng'obudde tebunaba ng'obudde naye bubadde tebunaba suuka bwe baseetinga kati bwe tuba tuliawo ne tulaba kale waliwo omusajja eyaliwo wano ye yali ampako ali oludagala bwe nalinnya obw'ekinnansi nga ndi bubi waliwo ku musenyi gwe boozimba ogusigalawo ne tulabamu akacupa n'alimako najja yo akacupa nga kalimu obukutakuta nga kalimu n'ebbaluwa ebbaluwa yali eyogera bweti nze mukyala wa Bosco nze kale yakozesa erinnya eddala yakozesa linnyo yagamba nze Selina mukyala wa Bosco oyo yabeerawo muganda w'omuto kale azaalibwa n'omukyala sista w'omukyala sista w'omukyala kale muramu w'oyo yamuzaalako omwana kati n'akozesa erinnya eryo njagala famile yange ebeere na ddembe eyaako musana ebulwa eddembe eyaako musana yeyammwe yaffe njagala Doreen alwale agongobale azunge nga yegwa Doreen yense Doreen njagala bawarabe tebafumbirwa njagala bakole sente zibayite mu ngalo njagala ennyumba ebaleme okumala kati ntadde mbasalidde embuzi enzurugavu n'endiga enjeru mba okuhonga mbawonzeeyo mbawonzeeyo mu nnyanja aliwo ennyanja gyeyateekako sikyagikujukira mbawonzeeyo mu nnyanja ate mbawonzo tebawonanga njagala ntaddeko yateekamu era ntaddeko amajiina asatu ku nnyumba n'amayembe asatu babonaabone bazunge sente zibayite mu ngalo tebafumbirwa bona era njagala amabanja yateekamu era njagala babeere n'amabanja mangi babugwe eddembe baguzeewo baveewo bagende bebate ebbaluwa ebyalimu eyo bbaluwa ani yagisanga omusajja oyo yali ampa eddagala ly'ekinnansi ng'anywa yali emusawo wa kinnansi yagisanga wa kale mu maaso g'ennyumba nga waliwo omusenyi nga gwasigalawo nga bazimba nga baagiziika oba nga baagiziika yagirimawo
kati nga akapapula kakadde oba kapya andi kya n'omusawo mwenyini nyini asobola okuba nga yakawandiika akapapula ako oyo kale oyabeera nga kiye ye yabiwandiika oyo kubanga twaliwo nga tumulaba era baraba akapapula ako bagambye empandiika yono omukyala oyo mukyala wa boss kati ye yajja ati ewammwe yajjangayo ngaajjawo kiro mu luggya yajjanga aba abasabi nga mubasindika amayemba ago n'amajiini kale nali bubi nno kyoba olaba oyo yajja ewaffe ng'ajjuza okundaba kale ayinamu obusawosawo ngamba akapapula omukyala yakaleeta atya ayinza okuba nga yajja kiro ngu basindika amajiini amajiini ge galeeta akapapula ngu bireeta basindikira mu pusi ngu n'embwa ngu byebireeta kati ne bisimba eddagala eriwaffe lyonna ngu tajja n'alima abasabe era yaliwe gwe twasembyeyo kati mu nnaku zino ng'ono omwana omulala ali bubi yatugambye nga ndaba pusi ejje ewamwe ne mugiraba ntugamba ye n'agamba nga yayingira waggulu mu siringi ntugamba ye tulowooza eba enoonyayo buwundu n'agamba ng'eba ereese amadagala waliwoomusawo yabagamba nno pusi eba ereese amadagala oyo omusabi era abadde musabi ennaku abadde taali musawo ng'agamba waliwo eddagala erisibye ebyamu byonna liri ku muzyango muliritako buli lunaku n'agamba lyerisibye temugenda kufuna ddembe temugenda kukola ssente ng'eryo eddagala terivuddewo kati yabayamba nemuliggyawo no yasaba ssente nyingi tetwaluggyawo tetuziyina yali abasaba ssente meka mitwalo yasaba 3.5 esawa zino zetutalina yabasaba 3.5 nga lwaki katusisa mwali ebweru tabayambako because 3.5 tegyenkana na bulamu oraba eyo 3.5 olyo tebana bamusasira jjukira teyakunyumiza yagendayo okusooka gye yatuukira oyo nibarondamu era ngaabo basasira bagendera kumanya ge nga takimanyi bona nga babayita kanyesi jonest batwala abawala basatu ebweru nga bonna bali kumanyage bonna nga bali kumanyage ne batuukayo ne baronda ne pasipooti nga zezimu ziri nkw amanyage yakitegerera eri ng'atuuseeyo ngu bona ngu ebyo byenabyo byasirana bwe yatuukayo kale ne bamutwara w'ogenda okola bwe yamara okukola wali bye bakuma ngu omutwe ne gumuruma byewali bye bakuma eyo ngu ebyo bakuma mu nyumba bwe yabiwunyiriza kale nomutwe ne gumukuba bwe gwamukuba ne bamuzisa ku boosi woyo eyamubawa eyamusayiningira ku office mu maka g'omu oyo eyamusayiningira n'amutwara n'abo abawala nga si ku woofiisi esande emwe owe yakoleza wiiki emu ne bamutwara awalala nti awalala naye oyo ne bagamba oyo tetumwagala munafu ne bamugyayo n'amuteeka mu famire endala nabo ne bagamba tetumwagala kale maka ataano gabazze atuuseemu kati bwe yamala n'atolokayo mu kiyumba awalala babadde bamuteese ataali ku kampuni gwakoledde omwezi guno era ngu basooka ne basasula ku kampuni eyo gye bamugye naye kampuni tebana bamuwa ssente nakati omwezi gwaweddeko tebana bamuwa yasamezi ashatu taka kugine ssente kakati sawa zino buzibu ki obuliwo ekizakitire mukwano obuzibu obuliwo essaawa zino emibazi emago amadagala agali waffe eyo emibazi n'endwadde ezireetebwa ebyo bye basu baani abalwadde kati kati omulwadde ono muwala w'oyo muganda wange ali bweru ali bubi era muna bwe tugenda mu ddwaliro bagamba malaria yali abatuusiza kati malwaliro asatu
kakati naibu ebam ndiye naibu ono mwali mugenzeko baku polisi oba nga msi wa chama ne mugambo wae yaba sindi kire dagala oba yaba teke kire dagala mumuli yango oba yaba loga era abimanyi twagenda ko ku polisi nayo manyi polisi tebikiririza mwebyo ni chama ni twagenda ko ku polisi tibawo nga tumugamba naye nga bo omanyi toyinza wababira ngu lino dogo n'omuwababira polisi tebikiririza mu kimanyi ebyo tebasobora na kuyogera kakati mama yabadde ayagala muyambe ntya mwagala mbayambe ntya exactly toka basa kugira nangwa ebe bintu bye bikaruga haho babikamugarikira bikaguma weye yogera mu Luganda bine ebintu ebirwa neddogo singa obitugira ko nebiddo owuwe nebisigale owuwe nga tukoye ati kakati za kembuza mukwano mwemuka kasiza kuchimbu na iba ya lisindika okusinzira kare kubasami nsebe tuwa nkare yeyera teri mura nubo genda kumusamiza gamba ye na basaba bagambo yu musaji teri mura alarwe tu ine banja na ye kakati ye awasamiza baba wanga baba gamba lwaki bote bakwata ne babi zayo no mama yari aganya na gamba mumureke chukuru chiba mubijiko nze mfune dembe na mubireke kati gwe ojukira gwe babijako bidda bada mune basindike ebirala chechizibe chiriwo kati te eraba neba tebacha babuza tebacha akola chi tebacha akola chi tebayina tebogera just okora akabonera ako tebatunyega tetubanyega teyina tebanyega kati enkoko za muobe mbato babiche bisolo bigenda ne bitambulire wabwe aye enkoko twazijjawo tezigenda uwe mwazijja umutya twazitunda mwazitunda lova zali zigende uwe nze kubanga yagawa tayagala zigende yo kati ne zigenda yo so nitizitunda ntugamba munange kukulete dembe kati zijjewo kati ate ezize tezijja wamwe naye yakorawo yakare yakole bakiyita kyekikaali fence ya fencinga with blocks kati yateekawo ekikomera yateekawo ekikomera kati mwe temulaba uwe naye talaba wamwe bwaba ali uwe kati talabayo maybe ngaali mu compound abasobola olabayo kati awo nti yakola bulungi obanga waliwo ekikomera ekyawula wakati wamwe naye naye bwe bagamba mikwano gye jukira bwaba akola ebintu bwe yalina mikwano gye gigamba yali agamba mpaka nono nteekebwa okubatta ye akola mulimu ki ayina yakala ayina ebintu ayina eduuka ayina ebintu bingi ento kale ensuku z'amatooke nyingi ayina ente mugaga ayina sente ate mmwe mufe taata yaliwa taata yaliwa taata ya tetumuyina yafa sorry. Yoni nyombe ruto ocheza. Mama ina chagamba. Ina chagamba, ina chagamba. Yona nyenda ngo obinihe ho bizoweye. Akubati tinini banja na wetinda kwa sire mbasi na kachengu nguto weye. Mwene tine chinda mkozi na mwizine ya rohanga. Mbweni nyowe kaya nyangara ze kaya anja kaya nyangara zaona shi mbaba wana vange batanda kakubure mirumo evi ya sivira haa nyona nyezangu evi ya ruku mkora haa bigaruko weye biza ombe akubanyo nkanti ni banja nawe beto ina banja na ye nange siyambe kubanga nage nkoye nsirani dewaka simurimu bwe lwaki tokola mbe jenko lera batunyaje katinyeze ebiri nga shitu na sente laga mbade okola mulimu ki mbade ndina akasomero kensomesawo kati nubwe nvuya na okufuna omulimu wara wa mu Kampala oba bagamba tugenda kukubya teba kuba kati lwaki tofumbibwa olina emyaka 2-5 lwaki tofumbibwa nga tomusajja warabika abajja bagenda leka nawa basajja nga bangi bangi naye munange simanyi bagenda bugenzi bagenda bugenzi oba olina episode endi
Aneda. Kato omuntu gota vera nga kona yengu wa manyenti sazo kata abate gira. Nchite gira. Kata awana boli na iba boba aona. Nabali ya walwanda wanda moku lwala na imu njimba yaona. Ngasibara, na iba yine vye wabwe, we waru wara. Vye wabwe, nga tutunaba na kunja wanungubari bafa, eranga waru wara, techimu, echirwadi. Eba yine vye wabwe, singa kubanga abantu bangamba. Ngono ngatana ba kunja wano nga babadde mubera bwe muterangwa ngo ofisa abana mungeri bwe no musajja bwase bwe yaberanga nga ari nye nga bimukwata tegeza bayine bizibu bye wabwe bayine bye wabwe yafuna rwe kwa so yeta yagara ne be yava wera yagari we ya mukutegera burundi okutunda wo wano yari aduko no musajja naye nga amuruka. Okay. Kubanga ndozo batayagara baneiba. Okay. Tucha tandikirao walwe bintu ebimubye na omwala byagandi agenda ku ngambo mwala aliye bweru na etongereze ko kutandikirao but for today tugenda kukomawo ebisere ebisinga sina bafuna mukaka fogo mukyalo kitufu ye yatta omwana wa neiba baneiba ba mulumiriza. Necho kubiri ntiba na abantu bano mwegamba basawo abajja wakawa mwesimanyi baze basabira simanyi baze kukunja okola simanyi baze kola ebisere bisinga bajja n'ebintu byabwe banawe abasawo mubegendereza nga nnyo omusawo ayinza okubuuza gy'obeera gy'okola ki n'akugamba ngenda kujja lwakutaano ye n'atuma abantu be abantu abo oluusi bamanyi n'okujja ekiro ne bapulantinga ebintu ekiro. Amuka omusawo ayinza n'okutuma omunajja n'asima mu lujjalo ekiro nga tomanyi n'asima emabega n'atekayo ekintu ne wayitaina ku ttaano najja n'asima ekintu ekyo n'asima simanyi omutwe gw'enkoko simanyi omutwe gw'embaata simanyi omutwe gwanamagoya simanyi omutwe gwa munyera n'asima yo nalekulayo kati abo abasawo be musinga okuleeta ebiseera ebisinga mubegendereze nnyo. Ebe muwaza simanyi yalete dogo naliteka wakalo ono musoto ono nyama enjoche mwanze bonde tulange ndagala ngo leze simanyi nyama enjoche umusitongo butadda umuliango kwa mina akalo ze jabidia ye nkulaga nne ndagala mbiria kumacha mbo simanyi anteza akalo mbo simanyi no musitongo nyama nkulaga nne no mbiria so mbo chito wechitambo betu jatambi kila wakato mbrundi obudako but for now respect I love you so much. Bye-bye.